بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، oluganda b'ebitiibwa, buli omu kitiibwa kye Allah subhanahu wataala kye yamwazika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amatendo gonna amajjuvu ga Allahu subhanahu wataala, oyo nannyini buyinza, nannyini busobozi, abukeesezza n'aba nga akyatukumiddemu abo abalulunkana okubanga tumusinza. Tumuwanjagira Allah subhanahu wataala ayongere okutukuuma, era tumusaba abe nga atuteerawo obufulumiro, tubenga tetugwa mu butego bwa sitaani. Ya Rabbi, gwe musaasizi nnyo w'ekisa ekingi, tukusaba otusaasire, era tukusaba otutaase omubi sitaani. Nzizzaako okusabira oweekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'ab'omu nnyumba ye ne basahaba be n'abo bonna ababagoberera mu bulungi okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga. Tusaba Allah subhanahu wataala atukuumiremu abo. Bagana wange ab'ebitiibwa, tugenda maaso n'okulaba obukodyo n'ebigendererwa ebya sitaani goolozizaayo. Kiki kyetwagaza? Ensonga gye tuliko olwaleero, alhadafu alawal, ekigendererwa kya sitaani oba goolo ye esingira ddala, namba wanu kwetandikira ekigendererwa kyayo ekisookera ddala, wahuwa hadafu shaitaani al akbar, nga kyekigendererwa kyayo ekisingira ddala okuba nga kinene, an yudkhila bani adama ma'ahu fi naari jahannam, kwe kubanga sitaani eno etuyingiza mu muliro jahannama wamu nayo. Tukimanyi bulungi okuviira ddala emabega yonna gye tuzze tulaba nga sitaani ono Iblis yakolimirwa ekikolimo kya Allah subhanahu wataala, nga kigenda gibeerako emirembe n'emirembe, era egenda kuwangaalira mu muliro jahannama emirembe n'emirembe. Kati sitaani twalaba ku mungi ogwayita nga yeewera, nga bw'egenda okubanga egenda kututuulira ku makubo agatutwala ku kkubo eggolokofu, egenda kubanga etubuzaabuza okuba nti etulemesa okubanga tugoberera ebyo Allah subhanahu wataala by'ayagala tubenga tuyingira naye omuliro, okuggyako ababaddu ba Allah subhanahu wataala abalongoosa. Kusaba Allah subhanahu wataala atuteke mwabo. Kati wallahu azza wa jalla yukhbiruna fi kitabihi an hadafi shaitani hadha, kati Allah subhanahu wataala atunyumiza mu Qur'ani n'atubuulira ekigendererwa kya sitaani kino, goolo ye enkulu nayo nga yeruwa. Fayaqulu subhanahu muhadhiran ibadahu, Allah subhanahu wataala atugamba ng'atutiisa era ng'atwewaza okubanga tugoberera omubi ono sitaani. Lwaki? Ajja tuyingiza omuliro. Allah subhanahu wataala agamba nti ya ayuhannasu inna wada llahi haqqu, abayemu abantu yakoola bantu, mujjukire yakoola bantu, eri yonna gye tuze tulaba ebiseera ebisinga obungi abadde akoola bakkiriza, kati akoodde bantu bonna okutwalira awamu. Ya ayuhannasu, abayemu abantu, inna wada llahi haqqun, mazima ddala endagaano ya Allah subhanahu wataala ya mazima. Ndagaano ki? Endagaano y'olunaku lw'enkomerero, endagaano y'okuzuukira, endagaano y'okusasulwa, endagaano y'okuba nti nno omuntu oluvannyuma lw'okukola ebyo by'okoze ku nsi ogenda kutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wataala, olagibwa ebyo bye wakola kuno ku nsi. Bwe biba birungi Allah subhanahu wataala ng'abisiimye era ng'abikkiriza, ogenda kubanga weesiimye, ogenda kuyingira ejjana. Bwe biribanga bibi Allah subhanahu wataala n'abigoba, zikusanze muganda wange, ogenda kuyingira muliro. Tusaba Allah subhanahu wataala atutaase embeera eyo. Allah subhanahu wataala agenda mu maaso n'agamba nti nno fala tagurannakum alhayaatu dduniya, bannange ebintu by'ensi eno, obuwoomerevu bw'ensi eno tebubabuzaabuza, tebubabulankanya. Tokkiriza okubanga obuzaabuzibwa n'obalankanyizibwa n'ogayaala
noba ng'ogaana okukola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala olw'okuba oli mu bino obulamu bw'ensi buno obutayina kye bugenda kuyamba. Allah subhanahu wa ta'ala ayongera maaso n'agamba nti wala yagurannakum billahi algurur, abaayi era tababuzaabuzanga sitaani oyo omubi, tababuzaabuzanga omulimba okubanga abaawukanya ne Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atuwoninze, tokkirizanga sitaani okubanga ekubuzaabuza. Wala yagurannakum billahi algurur wahuwa shaitan, eyo sitaani eyakolimirwa. Allah subhanahu wa ta'ala atukubidde omulanga so situwoninga edduniya tebabuzaabuza. Tomala biseera na dduniya bw'obanga ddala ddala oli mugoberezi wa nnabbi sallallahu alaihi wasallama era ng'oyagala okutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ng'akusiimye, bino ebintu by'ensi tebikumalangamu ne bikulemesa okuba ng'osinza Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyo kyasookeddeko oluvannyuma lw'okukugamba nti endagaano ya mazima era weeri, kikyazizaako eby'edduniya tebikubuzaabuza ne weerabira endagaano eyo ey'okuzuukira, ey'okutunula mirimu gy'abaddu, ey'okusasulwa ng'empeera oluvannyuma lw'emirimu gy'abaddu okubanga gitunuddwamu. Eidha ogenda mu jjana oba ogenda mu muliro, the choice is yours. Wala yagurannakum billahi algurur, temukkirizanga omubi okuba nti ababuzaabuza. Huwa shaitan. Ibn Abbas bwati bw'agamba, kaalahu Ibn Abbas radiallahu anhuma bwati bw'agamba nti Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wala yagurannakum billahi algurur, ategeeza sitaani, temukkirizanga sitaani okubabuzaabuza. Ayi la yuftinannakum ash-shaytan wa yasrifannakum an ittiba'i rusulillahi wa tasdiq kalimatihi fa innahu garralun kadhabun afakun. Watu Ibn Kathir bwagamba temukkirizanga nimuleka sitaani okuba nti ebabuzaabuza. Ibn Abbas agamba nti sitaani. Ayi la yuftinannakum ash-shaytan, temukkirizanga sitaani okubabuzaabuza, bujuwe kujira jirwanyise. Wayasurifannakum an ittiba'i rusulillahi, nebanga ebabuzaabuza nebajja kukubanga mugoberera ababaka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Watasudiqa kalimatihi, n'okubanga mukakasa ekigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala, kigambo ki? Ekigambo kya tauhidi eky'okumwawula mu bwomu bwe. Fa innahu garralun kadhabun afakun, mazima ddala sitaani oyo mulimba, ye saabalimba, abuzaabuza, n'akuzza eno n'akuzza eri, n'akuwundira kino n'akuwundira kiri, asobole okubanga akuwangula obenga omugoberera ayingire naawe omuliro jahannamu. Allah subhanahu wa ta'ala agenda maaso n'atugamba, inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwan. Mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala ayongera okukakasiza ddala nti inna shaitana lakum aduwun fattakhidhuhu aduwa. Mazima ddala mulabe wammwe owoolwatu owoolulango atagenda kubavaako mpaka lw'oyingira ettaka. Sitaani omwana oluba okuzaalibwa bapa neemutandikirawo awo ku sipooti neemutandikirawo, tegenda kukuvaako mpaka omwoyo lwe gukuvaamu neryoka ekupowa. Kyova laba ab'ebyafaayo batugamba nti Imamu Ahmada rahimahullah mutabani wanyumya nti bwe yali anaatera okufa yazirika bw'ati, newayita akaseera nadda engulu n'agamba sinnaba, n'addamu n'azirika, nadda engulu n'agamba sinnaba, n'addamu n'azirika ogwokusatu, nadda engulu sinnaba. Mutabani wambuuza muzeeyi kiki, nti sitaani enzigidde ng'eŋŋamba gw'omaze owangudde. Olaba bwe mubuzaabuza, avudde n'emyaka gyonna agikubatteka naye emulinza wano kaseera akamba nnyuma emuleetera eriya asuule ennanga agambe nti nze Imamu omulamba mpandiisa ebitabo nsomeseza abantu namala dda
nayirukuba Allah subhanahu wa ta'ala yamuwatawfiqi aa agamba sinaba sinaba mpaka ngomoyo gumaze kuvaamu n'alabako eri kiki ekiriyo kuba teri akimanya teri asobola kukimanya inna shaitana lakum aduwun fattakhidhuhu aduwa Allah subhanahu wataala atubuulidde jukira eri ku ntandikwa seeka yatugambye nti fayakulu subhanahu muhadhiran ibadahu akuwoninga akulabula byonna bye tuzze tulaba okuva emabega okuva twatandika omusomo guno Allah subhanahu wataala atulabula omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama atulabula fattakhidhuhu aduwa naawe mufuule omulabe nnamba emu ai huwa mbarizun lakum bil adawati ono sitaani ono mulabe wammwe owoolulango ne bw'okola otya mulabewo owoolulango faaduuhu antum ashadda al adawati n'olwekyo nammwe mumufuula omulabe mubeere baakabi nnyo gy'ali buli lw'ofuna ka chansi omukuba tteke gimukube onoogimukuba otya nabbi sasama byo byatuyigiriza adhkaar bitojjukira bitwalaba nti olwaziina bapa ewuliranga efa nedduka emisinde naye ddakiika buddakiika ng'ekomyewo tekupowa naawe tolina gipowa tosuula nnanga faaduuhu antum ashadda al adawati nammwe muyitirize okubeera so hostile towards him wakhalifuuhu mumuwakanye mumwawukaneko temukkiriza oppose him wakadhibuuhu fiima yagurukum bihi era mumuwakanye togeza n'okukkiriza ebyo byonna byakugamba n'akamuna ak'eddagala akubuzaabuza asobole okuwangula oppose him and do not believe the things which he tries to tempt you with togeza n'okukkiriza muguliko olutalo kuba mubi wakhalifuuhu wakadhibuuhu fiima yagurukum bihi mumwawukaneko allah subhanahu wa ta'ala atubuulidde mulabe waffe n'olwekyo tulina kumutwala nti mulabe allah subhanahu wa ta'ala agamba nti innama yadu hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir allahu akbar bannange allah subhanahu wa ta'ala atwagala nnyo atuwoninze ebintu by'ensi tebitubuzaabuza tetukkiriza sitaani okutulabankanya netubuzaabuza netujja kukuba eggolokofu n'atugamba nti nomulabe wammwe wa lulango n'olwekyo nammwe mumufuule mulabe ebyo byonna byandibadde bitumala naye era akwongeddeko innama yadu hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir mazima ddala sitaani oyo gw'olaba akoowoola abantu akoowoola abagoberezi be asobole okuba ng'ayingira nabo omuliro ogutuntumuka omuliro ogwo ogubumbujja allah subhanahu wa ta'ala akulabudde nti bw'onoomugondera n'okkiriza by'agamba ogenda kuyingira naye mumuliro allah subhanahu wa ta'ala talina kyawuliramu mu kukusonseka mumuliro ogwo ne bw'onookola otya talina kyawuliramu n'olwekyo gwe buba oli mugezi wuliriza allah subhanahu wa ta'ala byakugamba sanyuka jaguza osobola okutega okutu n'owuliriza ebigambo allah subhanahu wa ta'ala byakugamba osobola okubikkula ekitabo kye n'obyesomera n'obikkula kuruaani y'oluganda oba ey'oluzungu n'otegeera allah subhanahu wa ta'ala kyategeeza kyennyini ono omusomesa akusomesa akuyambako obuyambi kwongera kukunnyonnyola nakkugaziyiza ayi innama yaksidu an yudhillakum hatta yadkhulu ma'ahu ila adhabi sa'ir sitaani ono ye kyanoonya ki eyimu ye kukubuza osobole okuba ng'oyingira naye omuliro jahannamu omuliro ogwo ogutuntumuka ogenda ogabane ku bibonyobonyo by'omuliro ogwo fahatha huwa al aduwu al mubin oyo nno ye mulabe omweyolefu tewaliiwo kyetaaga kukugamba kirala kyonna ebyo allah subhanahu wataala byatulaze bitumala tusaba allah subhanahu wataala atuwe okubeera mu abo abawulira ebigambo ne babitegeera era ne bateeka mu nkola mukadde waffe ibuna kathiri bamala okunnyonnyola ebigambo ebyo yagamba
فنسأل الله القوي العزيز أن يجعلنا أعداء الشيطان تلا جند الله سبحانه وتعالى ويواماني ويجتيبوا أن يجعلنا أعداء الشيطان أتتك مواب أبفول الستان أكبانغ ملاب وفه وأن يرزقنا اتباع كتابه إلا تملا جند atugabirire okubanga tugoberere ekitabo kye aya nga zino bwe tuzisoma ne tuzitegeera tubenga tuziteeka mu nkola wali iktifaa bitaliqi rasulihi sekyo kyokka atuwa okubanga twekwata ku kkubo ly'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama innahu ala ma yashaa'u qadirun Allah subhanahu wataala alina obusobozi ku ekyo kyonna ky'aba ayagadde Allah subhanahu wa ta'ala mazima ddala ina obusobozi kwekyo kyonna ky'aba ayagadde kibe. N'olwekyo tumulaajanira nga tumusaba atuteeke mu abo abagoberera ekitabo kye abakiteeka mu nkola ne bagoberera enkola y'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama innahu ala ma yashaa'u qadirun wa bil ijabati jadirun. Allah subhanahu wa ta'ala ayanukula edduwa z'abaddu bonna. N'olwekyo naffe tukulaajanira ya Rabbi obenga otuteeka mu abo abawulira ekigambo kyo ne bakitwala ne bakifumiitiriza ne kinnyikira mu bifuba byabwe era ne bakiteeka mu nkola. Eyo surati Fatiri aya ey'okutaano n'ey'omukaaga Allah subhanahu wa ta'ala atubuulira mu aya ezo obubi bwa sitaani. Edduniya tetubuzaabuza, edduniya tetumalaamu. Sitani tatubuza abuza. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Mazuma dala sitani mulabe wafe na feteka. Chituka katako kubanga tumufulo mulabe. Betutachifule ntiteko kumufulo mulabe. Then tuja kwendi ngapu nga tugenze na ye. Tuja kwendi ngapu nga tugenze na ye. Tukute kubo liyakute na ye nkomeri ya byonna. Allah subhanahu wa ta'ala genda tusonseka mu muliro jahannama, mu muliro ogutuntumuka. Allah subhanahu wa ta'ala atulozeeko ku bibonyo obonyo byago. Ya Rabbi, tuli banafu, tukusaba otutaase. Surat Fatir, aya ey'okutaano n'ey'omukaaga. Wayakulu subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala agenda maaso n'agamba mu aya endala, era atulaga obubi bwa sitaani. N'okubanga tetusaanidde era tetuteekwa kumugoberera. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti alam tarau anna Allaha sakhala lakum ma fis samawati wa ma fil ard. Allah subhanahu wa ta'ala atubuuza agandi alam tarau anna Allaha sakhala lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Allah subhanahu wa ta'ala abuuza kibuuzo buli omu akyeddiremu abaffe abange mmwe abantu alam talaw anna Allaha sakhala lakum ma fi ssamawaati wa ma fi lard. Abaye mmwe abantu temulaba nga mazima Allah subhanahu wa ta'ala yabagondeza ebyo byonna ebiri mu ggulu n'ebyo ebiri mu nsi, yabagondeza ebiri mu ggulu n'ebyo ebiri mu nsi. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahira wa batina, sekyo kyokka n'abajjuliza mmwe ebyengera. Allah subhanahu wa ta'ala n'abajjuliza ebyengera bye, ebyengera bye ebirabika dhahira wa batina n'ebyo ebitalabika. Ebyengera ebirabika bye biruwa atujjukiza Allah subhanahu wa ta'ala fe ebitonde bye nti yatuwa buli kimu ku nsi ne ku akhira. Allah subhanahu wa ta'ala atutegeeza nga bwe yatugabirira abantu ebyengera enfaafa, ebyengera bingi ate ng'abituwa mu bujjuvu. Tosobola kubala, tosobola kubala byengera bya Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'agamba mu Qur'ani mwayenda wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nga watandise kubala byengera bya Allah subhanahu wa ta'ala ye yakuwa gw'omuntu tosobola kubimalayo ne bw'okola otya.
yatuwe biengera ebiye yorefu ebida bikako Allah SWT yakuwa amasa agalaba yakuwa matuwa gaulida yakuwa obulamu toli mulema weta ambuza weko lida bulichimu oulida enyindo zikola unyiriza ili abantu abamunga taina sense of smell ili abantu abalanga matugano abona abona taulida gwe Allah subhanahu wa ta'ala wamuwaki ebyo byengera byakugamba ebyo byonnango bitadde ku bbali byakuwadde gwe wetunulire emikono amagulu engalo zino buli kimu amannyo buli kimu wetunulire naye ng'ebyo byonna obitadde ku bbali yakuwa ekyengera ekisinga ebyengera ky'otalina muwendo gw'oyinza kukiteekako kuba kya bbeeyi kya bbeeyi kya bbeeyi nga gye nkomeza nakyo kiki bwe buyisiraamu n'oba ng'osobola okubikkula Qur'an n'oba nga right now owuliriza omusomo guno ekyo kyengera bangi abagifuna ne gujja ne gugwa mu kutu kwe n'agusangula naga bannawo baatutama buli kaseera batupiika misomo buli kaseera batupiika misomo nze twalidde kikana mutano nga mpuliriza nze waliwo yaŋŋamba munzae muza okumpeereza audio n'esooka eddakiika abiri eyo sitawaana nga nsangula inna lillahi wa inna ilaihi rajiun naye asobola okutuula ku TV n'alaba muvi ya sawa namba n'ekitundu naye tasobola kuwuliriza audio esukka ddakiika abiri Allah subhanahu wa ta'ala atugambye yatuwa ebyengera wabatina n'ebyo ebyekwese yakuwa omutima togulabako naye mweguli yakuwa amagezi agategeera osobola okwawula ekirungi n'ekibi otegeera bulungi yakuwa okutegeera yakuwa amagezi osobola okusoma n'oyiga n'otegeera nti kino kikyamu kino kituufu kino Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala kino kyaŋŋaana n'olwekyo kankole kino kyayagala kandeke kino kyagaana ebyo byonna byengera tewakuba kalulu okubikuwa aa Allah subhanahu wa ta'ala ye yasalawo n'abikuwa olw'okusiima kwe n'okukwagala kwakuyinako ggwe omuddu kuba ye yakwetondera era y'ensonga lwaki atulabula tyabaye mujjukire nabagondeza buli kimu gwe tunuulira eggulu kuba asookedde ku ggulu yali kuwundira n'akuteerako emmunyeenyi n'akuteerako omwezi omwezi ogwo ogulabirako ekiro ogutegeererako ebiseera ennaku n'omanya nti kati gujjudde kati ennaku enjeru ziyingidde n'omanya nti gubonese kati omwezi omupya guguno guyingidde n'akuteerako enjuba yeekumulisiza emisana obudde ne buba kiliya teweetaaga ttaala si ekyo kyokka eggulu eryo n'alikuteerawo begayire amadin nga tiririiko mpagi naye nga kyekitubikkirira lye ritubikkirira its like a canope naye Allah subhanahu wa ta'ala agamba ebyo byonna oluvannyuma lw'okubikuwa subhanallah ebyo byonna oluvannyuma lw'okubikuwa akugamba nti nno wamina nnaasi man yujadilu fillahi bighayri ilmin wala hudan wala kitabin munir Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nno wamina nnaasi man yujadilu fillahi bighayri ilmin mu bantu nno mulimu abakaayana mulimu abakaayana ne bagaana okwawula Allah subhanahu wa ta'ala mu bw'omu bwe wala huda ng'ate tebalina na bulungamu tebalina ilimu mu ebyo byakaayanamu bawakanya Allah subhanahu wa ta'ala ne bagaana okukkiriza obw'omu bwe nga tebalina ilimu wala hudan ate nga tebalina na bulungamu wala kitaabin munir nga tebalina yadde ekitabo ekibawa obulungamu ekitabo ekyakaayakana ekirimu obulungamu tebakiina wulira Allah subhanahu wa ta'ala waamaliramu ekigo wa idha qiila lahum ittabi'u ma anzala Allahu abantu abo boobagamba wa idha qiila lahum ittabi'u ma anzala Allahu abaye mugoberere ebyo Allah subhanahu wa ta'ala mu kitabo kye Qur'ani qaalu bakugamba bal nattabi'u ma wajadana alayhi aba'ana fetuveeko fetugoberere ebyo bye twasanga bakadde baffe bagoberera Allah subhanahu wa ta'ala
ya tunyumiza, ya yatutonda, ya singo kututegera. Wa idha kila lahum ottabiu ma anzalallahu, qalu, buliruoba gamba antiabaye mujemu gobededebio Allah subhanahu wa ta'ala biyasa mubitabu bie. Aba wakabu nabajane meseje mu, ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Kwaula Allah subhanahu wa ta'ala mubuo mubwe. Yiyo meseje bajana yu. Kati Allah subhanahu wa ta'ala agama, tibuoba gamba antimugobededebio, aba wakabu bajana biyo, Allah subhanahu wa ta'ala biyasa. Baku gamba, bal natabeu ma wajadana alaihi abaana. Fetuveko, tugobererebio, bituwasanga bakadde baffe bagoberera. Bumugamba ni muganda wange vaku lumbe. Lumbe shiriki, vaku mauledi, bidea, dalala. Gagambo wai. Oyagala kungamba antino, bakadde baffe ababi kolanga. Bituwasanga babi kola. Bali kububuze, bali bachamu, ye, bali kububuze, era bali bachamu. Ulida Allah subhanahu wa ta'ala buka gamba. Awalau kana shaitano yadauhum ila athabi sa'im. Owe. Ne wankuba dengo chimainti no. Bakadde babo. Sitani yalieba kola ngeba tuwale diyo morido gutuntumuka. Sitani ngeba kola, eba tuwale di, edio morido gutuntumuka. Allah subhanahu wa ta'ala chicha atuagaza. Atugambie. Abantu bago bedele bintu. Neba wakanye bia bia Allah subhanahu wa ta'ala. Bia bagambie. Nenga bino bia wakana. Tebabi jaku kumanya. Wadoku tege ero kutufu. Edanga tebaina bujulize. Kunsongeyo jibaba bakayana. Wabula uzachimu. Iyi. Wakala kunga matino nebakadeba febo na bali kubuchamu. Ye. Bali kubuchamu. Bali kubuchamu. Icho chimanye. Hala subhanahu wa ta'ala kuhuli de. Asose kula gabi yenge rabi ya kuwa. Kuguru. Tubirabi. Mwenye. Mwezi. Njuba. Hebi de. Hebi. Hala subhanahu wa ta'ala yeye yambiso kuto nyeseze nkuba. Kunsikuno. Naji kufuli dangensi ya musetwe. Etebe nkede. Na kutera kemiga. Na kutera kemiti. Na kutera mwebivala. Byo nana abikulongo seza. Naba nga kujuliza ekyengera. Wa asbaga alaikum ne amahu. Naba nga akujuliza ekyengera. Gwe omuntu. Mubyengere byo. Mulimwe byekwese. Nebirabika. Tubirabi. Nolicho. Tuina chakwe kwasa. Neolufanyumore byo na Allah ilana akugama. Na ye mubantu, mulimu abagana neba wakanya obomu bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nga teba kiliza kumuawula, bagala kumugattako. Awomu nukubanga ate, kuntandi kweri baga mantidawa ilaha illa Allah. Faku mukafiri yono matayo. Suko muteke bali tomuloza na koyo. Looza koyo alimu boundaries of Islam mweye kwese. Nebu omuga mantino ya ula Allah subhanahu wa ta'ala mbomu uwe, takiliza. Togenda mulumbe, takiliza. Bal natabeu ma wajadana alehi abaana. Togenda mauledi. Bal natabeu ma wajadana alehi abaana. Fidu gobede biyo bakade bafibita wasa anga bagobede da. Ne Allah subhanahu wa ta'ala. Abuza. Di awalau kana abauhum la yaakiruna shay'an wala yahtaduna. Mwai indala suratul Baqara. Uwai. Wadenga bakade ba muabo. La yaakiruna shay'an wala yahtaduna. Bali tibaina chiba tegeda wadde. Wala yahtaduna. Elanga tebaina bulungamu. Ibn Kathiri agamba. Ndiwa minan nas. Man yujadiru fillahi bighayri ilmin. Wala hudan wala kitabin munir. Ku ayeyo. Ayi. Kitabin mubin. Echitabe cheyulifu. Tebaina kitabo. Chiri na chitanga ala. Wabula bakaya na bukaya nyi. Kuwaka nyama teka ga Allah subhanahu wa ta'ala luwachi. Andi fe tuwasanga bakade wa febako la buwebati. Tuwasanga bakade wa febasi beirizi. Tuwasanga bakade wa febasi wabutanga mmiri yango. Tuwasanga bakade wa febako la chino bako la chino. Tuwasanga bakade wa febalu la balongo. Tuwasanga bakade wa fengo muuru wa afa. Tewamu isa mmiri yango basi mwachituli manju jibamu isa. Tuwasanga bakade wa febavu na mila kabaka. Katigwebio ya galo kutujako. Uluokubo zene dini empia. Wa idha akila lahum. Bwe bagambibwa ai
لهؤلاء المجادلين في توحيد الله banaba wakanya abakanya na abagana okuteeka tauhidi mu nkola bw'obagamba nti ittabi'u ma anzalallahu mugoberere ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yassa ayi ala rasulihi min ashara'i almutahhara omubaka ono nga mugoberera amateeka gana amatukuvu ge yajja nago qalu baddamu ne bagamba bal nattabi'u ma wajadana alayhi aba'ana fetuveko tugoberere ebyo bakadde baffe bye twasanga bagoberera tujja kwalula abalongo obwana tujja busibeyirizi mu kiwato tujja kutereka obuulira bw'abaana lwaki ani twasanga bakadde baffe babikola ayi lam yakun lahum hujja illa itiba' al aba'i al aqdamina bano tebalina bujulizi bwonna bwe beesembesa wabula bakuddamu kimu nti ffe twasanga bakadde baffe babikola tebalina bujulizi wabula bagoberera bakadde baabwe abo abaabakulembera naye Allah subhanahu wataala akubuuza qala llahu taala Allah subhanahu wataala akubuuza nti awalau kaana aba'uhum la yaqiruuna shay'an wala yahtaduun owan bakadde bamwe abo be mwesembesa nti be mugoberera newankubadde nga baali tebalina kye bamanyi wadde era nga tebalina nabuluŋŋamu ggwe bw'onoogoberera n'olekawo ebigambo bya Allah subhanahu wataala n'olekawo okumwawula hi surat albakara akakatundu ako awalau kaana aba'uhum la yaqiruuna shay'an wala yahtaduuna hi surat albakara aya 17 kati mwayi yaffe eno gye tuliko mu surat lukumaan aya namba 221 Allah subhanahu wa ta'ala yamaliriza ng'agamba nti awalau kaana shaitaanu yad'uuhum ila adhaabi sa'iir wadde nga sitaani bakadde bamwabo be mwekwasa nti be mugoberera yalinga ebakoowoola kubatwala mu muliro ogutuntumuka era naawe ojja kusigala ng'ogoberera abo musiraamu teekayo amagezi ofunira wa weebuuze ofunira wa wallahi tewali obujulizi bwe bumala okujja nti kino kikyamu dduka za mbwa tokkiriza twala ebyo byokka ebiriko obujulizi okuva ku Allah subhanahu wataala n'omubaka we leka kumala gagoberera nti nze ngoberera bakadde bange kye baali nga bakola nange kyenja okukola abaffe weebuuziza ddala ddala ono mukadde woono gw'ogoberera yalina obujulizi Allah subhanahu wataala agambye nti nno bagoberera bawakanya Allah subhanahu wataala beghayri ilmin nga tebalina kumanya wala hudan era nga tebalina na bulungamu wala kitaabin munir era nga tebalina na kitabo kyeyolefu ekitabo ekyo nga kyekitangaala ekijja okutuusa mu maaso ga Allah subhanahu wataala ng'akusiimi tebakirina gwe nofe noga nze ngoberera bakadde bange ekyo nasanga bakadde bange kye bakola n'olwekyo sijja kivaako mwe muzze na ddiini mpya abawarabu balina kalikya zaabwe naffe tulina kalikya zaffe ezo kalikya zemulese z'abawarabu naffe tulina ezaffe muganda ng'oba mukyamu era obwongo buba bwewunzise ebintu oba obirabira ku bikukujju enkomero ya byonna Allah subhanahu wataala agenda kusonseka mu muliro kuba akugambye nti sitaani ebakoowoola ebatwala kubayingiza mu muliro ogubumbujja naakugamba mwaye ziri endala zetwasosa okulaba mu surati Fatir innama yad'u hizbahu mazima sitaani eno ekoowoola ekibinja kyayo liyakuunu min ashaabi sa'iir ekibinja kyayo esobole okuyingira nakyo mu muliro ogutuntumuka n'olwekyo baganda bange b'ebitiibwa the main goal iburisi yaayina kukubuzaabuza esobole okuyingira naawe mu muliro n'olwekyo be wise beera mugezi beera muzuukufu tokkiriza Allahu subhanahu wataala yakutonda yakubuulira bino olw'okukwagala kwakuyinamu yensonga lwaki akulabudde nti ewaaye awoolaga waliwo enkonge tunulawo nnyo weetegereze waliwo ekinnya tokirinnyamu naye yo sitaani ekibisse bweti ova eno okirinnyemu ogweyo beera muzuukufu muganda wange beera musiraamu omuganda busiraamu bwe bukulembera beera musiraamu omuganda
sotobera muganda omusilamu gwengo okulembeza bya buganda nuliyoko oleta obusilamu bera musilamu omusoga bera musilamu omunyoro bera musilamu omuzungu bera musilamu omuyindi busilamu bwebo kulembera ekyo kyonna kyosanze nga kikondagana ne Qur'ani ekyo kyonna kyosanze nga kikontana ne Qur'ani n'ebigambo by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ebyo bye yajja nabyo ebituufu ebikakafu suula eri bono byesibako ojja kwendinga apu ng'oyingidde omuliro guno ogutuntumuka jjukira Allah subhanahu wataala yakuwoninze yagani ya ayuhannasu abayemu abantu inna waada allahi haqqun endagaano ya Allah ya mazima ndagaano ki ey'okubazuukiza n'okubabala n'okubasasula ebyo bye mwakolerera ku nsi ey'endagaano ya mazima oyagala toyagala egenda kubaawo naye akulabudde nti ng'endagaano eyo tennaba kutuuka fala tagurannakum alhayaatu dduniya bino ebyokwewunda by'ensi tebikubuzaabuza ne bikulabankanya ne bikujja ku ndagaano eyo kubanga ogijjukira kiki ekinaakujjukiza endagaano eyo kubeera ng'ojjukira nti Allah subhanahu wataala ali omu era ye yantonda lwaki yakutonda kumusinza y'ensonga lwaki yakutonda wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun ensonga lwaki yakutonda kumusinza kati akuwadde eddagala oyagala okufuna ejjana oyagala okuwona omuliro ogutuntumuka tokkiriza wala yagurannakumu billahi l gharuur omulabo oyo sitaani takubuzaabuza n'akulabankanya n'akujja ku tawhidi inna shaitaana lakum aduwu fattakiduuhu aduwa mazima omulabo oyo sitaani mulabe waalwatu waalulango tagenda kuvaawo ne bw'olikola otya tagenda kuvaawo haja twaziraba ku mulundi ogwayita nga yeewerera mu maaso ga Allah subhanahu wataala nga bw'agenda otutuulira ku buli kkubo nga bw'agenda okutubuzaabuza nga bw'agenda otuwundira ensi gwe tojjukira attazyiinu fi l ardi tojjukira aya twaziraba la uzayinanna lahum fi l ardi eyo ayo gyerabidde la uzayinanna lahum fi l ardi wala oguweyannahum ajumain nja kubawundira ensi bagirabe nga mata buli akavaayo kalungi bakaagala naye ng'enkomerero ya byonna ki kubula enkomerero ya byonna ki muliro la ugoweyannahum ajumain allah subhanahu wataala agambye nti wamina nnaasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin mu bantu abo oluvannyuma lw'ebyo ebyengera byonna byatulaze mulimu abakaayana ne bamuwakanya obw'omu bwe ne babusangulirawo ddala naye nga bighairi ilmin nga tebalina kumanya wala hudan tebalina bulungamu wala kitaabin munir nga tebalina na kitabo kiri awo kyeyolefu kibalaga nti nno bino byaveeri allah subhanahu wataala wa idha kiila lahum ittabiu ma anzala allahu qaalu bal nattabiu ma wajadana alaihi aba'ana fe tugoberera ebyo bakadde baffe bye twasanga bakola babagamba mujje mugoberere allah subhanahu wataala byagala nedda fe tugoberera ebyo bakadde baffe bye twasanga bakola allah subhanahu wataala abuuzizza nti walau kaana aba'uhum la yaqiruuna shay'an wala yahdaduun mu surati lukumaani n'abuuza nti walau kaana shaitaanu yad'uuhum ila adhaabi sa'iir wali mubaka labuuzizza nti wadde nga bakadde bammwe bali tebalina kye bamanyi baali babuyabuya wala yahtaduuna nga tebalina na bulungamu onaakubuuza nti wadde nga sitaani yali ebakowola ng'ebatwala eri omuliro ogubumbujja soba allah subhanahu wataala atutaase atulage obukodyo bwa sitaani bwonna bube nga bweyolefu mu mitima gyaffe tube nga titumugoberera kuyingira muliro ogwo ogutuntumuka baraka llahu fiikum wajazaakum llahu khairan baganda bange abaisiraamu tubeere bazuukufu ebigambo bya allah subhanahu wataala bino tubitwale nti bikulu nnyo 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 talina kyanoonyamu mu kubitugamba kuba okuyingira omuliro oba okuyingira ejjana talina kyafiirwa kuggwe ng'oyingidde omuliro talina kyafiirwa oba oyingidde ejjana talina kyafunamu wabula byonna biyamba ggwe okuwona omuliro guno n'oyingira ejjana biyamba ggwe n'olwekyo gikolerere ng'oteekawo olukomera saabakomera weekingirize sitaani
Athikari ezokumakya n'olweggulo. Athikari oluvannyuma lw'eswala. Buli kaseera beera nga Allah subhanahu wa ta'ala omujjukira. N'ebigambo ebyangu ennyo. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi al-azim. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi al-azim. Ebyo bigambo by'amaanyi. Nabbi sasama yagamba nti nno. Kalimatani, bigambo bibiri. Khafifatan, ala lisan. Bigonvu nnyo byangu wano ku lulimi. Wabula bw'obiteeka ku minzaani bizito wokkamala. Ate byagalwa nnyo eri omusaasizi Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Nabi sasa manaku gama nti nno gama nti subhanallah. Buluwa gama nti subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akusimbira omuti gw'omutende mu jjana. Nabi sasa manaku gama nti nno bw'ogama nti subhanallah. Emirundi kikumi oluvannyuma lw'essala ya fajiri. Hadisi ya Abu Hurayra. N'ogamba subhanallah. Emirundi kikumi. N'ogamba la ilaha illallah. Emirundi kikumi. Osonyiwa ebibi byo. Waddenga ebibi byo byenkanankana ebyovu by'oku nnyanja. N'ogamba nti nno oluvannyuma buli luvannyuma. Nabi sasama n'agamba nti buli luvannyuma lw'eswala eya farada gamba nti subhanallah emirundi asatu mu esatu, alhamdulillah asatu mu esatu, Allahu akbar asatu mu esatu, jjuza ebigambo kikumi n'ekigambo la ilaha illallah oba asatu mu esatu, asatu mu esatu, subhanallah asatu mu esatu, alhamdulillah asatu mu esatu, Allahu akbar asatu mu ena, eyo nayo sunna. Ebyo bibeera ebigambo kikumi buli luvannyuma lwa swala eya farada. Nabi sasama agamba nti nno ebyo bw'obyogera bw'otyo osonyiwa ebibi byonna ne buba byenkana ebyovu by'oku nnyanja. Naye bameka olumala okusaala dduka misinde. Ate omusanga wali ku pavement nga ali mu kalaamu faar, ali mu Arsenal, simanya Man United, simanya Leicester yawangudde, simanya biki, kafanku naye twala tugende, ebitalina kye bikuyamba. N'agamba nti nno soma Ayatul Kursi buli luvannyuma lwa swala ya farada, soma Ayatul Kursi. Ekyo bw'onookikola ebbariya eriwo wakati wo n'okuyingira ejjana kufa oye Allah subhanahu wa ta'ala gwe mukwano gwatuyinako. Ebyo yabituma omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ajja abitugambe tubiyige tubitegeere. N'agamba sahabi ekigambo ekinene nnyo, n'amugamba nti nno tolekangayo okugamba nti Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husna ibadatika. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husna ibadatik. Ya Rabbi nkusaba onteke mwabo ala dhikrika abakujjukira wa shukrika era abasiima ebyo byobagabira wa husna ibadatik era onteke mwabo abalongoosa ibada nga nkola ku lulwo. Yagamba sahabi nti ebigambo ebyo tolemanga okubyogera buli nkomerero ya swala. Awo abamanyi ne basikirawo omugwa. Abamu nga bagamba obyogera tonnatoola salaamu, abalala nga bagamba nti aa obyogera ng'omaze okutoola salaamu. N'olwekyo baganda bange abaisiraamu, eyo tasiki y'olwaleero biidhinillah, njagala buli omu atusomeremu edduwa eyo. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husna ibadatika. Mbasaba buli omu agikwate nkulu nnyo nnyo. Kuba sahabi Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, Nabbi sasama yamala mugamba ya Mu'adh inni la uhibbuk. Mazima ddala Mu'adh nze nkwagalira ddala. Yasooka nakulayira mazima ddala nkwagalira ddala. Okumanya nkwagala kankusibirire entanda eno, namuyigiriza ebigambo ebyo. N'olwekyo naawe bikwate obisome nga buli luvannyuma lwa swala, eitha nga tonnatoola salaamu oba ng'omaze okutoola salaamu. Kuba Nabbi sasama yagamba nti nno buli luvannyuma lwa swala kuno okusika omugwa kw'abamanyi. Abamu nga bagamba munda waayo nga tonnatoola salaamu, abalala emabega waayo ng'omaze okutoola salaamu. N'olwekyo baganda bange eyo ya tasiki ya leero, era nnindiridde buli omu okunsomeramu edduwa eyo biidhinillah. Barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khairan.
Saba Allah subhanahu wa ta'ala wikisa ichinji ateke mwaba baulire bigambo ne batwala mwe byoke byomugaso ebirunje bitide ku lulimi lwange Allah subhanahu wa ta'ala yansobozesa okubibatu usako ensobye zibadde mwezange nganze era mulajanira abeere nga azinsonyiwa era mulajanira nammwe aleme okubanga azibafulire ekibabuza barakallahu fikum وجزاكم الله خيرا وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك